ebintu ebyenjawulo guno gwe muluka gwenneekakasa gwe nagalamu enkumbi basaba ne banyabo wadde mwenda temwabuna naye tetumanyi bulungi nga mukyalima mbakakasa ekisanja ekiddako buli maka muteeka okukwata ku nkumbi oba munagituuma kakande oba munagituuma nakabuye oba munagituuma juliet gwe mukola ki oba munagiyita muti mwe munamanya munakola ki kubanga abaafuna bakola ki abaafuna baafuna naye temwakola ki temwaggwayo naye nga bw'otunuulira wano olabira ddala abantu abalimi abakyali abaddala era bannaye munyiikire wadde tuli mu kibuga naye ekigambo kye bayita kulima mmere temukiyita ekyokukola ki ekyokusaaga tugende ebirungi ebinaava mu kibuga nga mubifuna naye nga wekakasa nti abaana baka balina ekyokukola ki ekyokulya pulezidenti wa df owekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba meya Wanyiro Mukungu division ate meya addako wa Masaka City jjajjange Joseph Yiga abadde sipiika waffe Wanyiro Mukungu division ate nga yagenda okubeera meya Wanyiro Mukungu abantu b'e Bulando mbasanyufu okuba namu olunaku olwaleero ebigambo bigenda kubeera bitono nga bwe butegeezeddwa nti nina okugenda mu lukuŋŋaana lwakimanya kabonera naye basebe ne bannyabo okusookera ddala tubeebaza okujja mu bungi bwe muti ffe engalo ezaffe tezisobola kubamala naye katusabe nammwe mutongererezeeko ffe ng'ababaka bammwe omulimu bannange tugukoze ebibakwatako eri basaka ekiikiriddwa bulungi ebyene waffe ku gurawundi tukoze katono nnyo nga nsinzira ku kigambo kya mmeeya ono kanjogere ku muluka guno gwokka ogwa Bulando guno gwe muluka gwenneekakasa nti mu bimu ku bintu bye tuzze tuwaayo nga ensigo nze kennyini ntuuseko ku stations ez'enjawulo ng'abakulembeze beero si bwe bazijja nga nze wendi nga nze nsigali era abantu baffe ebintu ebimu tibisoboka omubaka ng'okiikirira bonna tosobola genda buli maka ga muntu nga gw'obiteekayo ebimu mukkirize nti bwe tuba tubayise nokabane tugende wano ebintu bwe biba biva ate mbakakasa ensigo gyetuze nga tugaba kubanga ebitundu byaffe tebifaanagana ekiri mu nnyendo si kyekiri e Bulando omuntu w'e Bulando waalumu ensigo ow'omunyendo si wakola ki kubanga ow'omunyendo amala kutambula n'agenda ku kibanja kye eky'e Bulando agisimbeyo naye w'e Bulando wagifunye wagikola ki wagiteekerayo n'otuuka ku station omukkaanyiza nti wano webagijja omuntu nagamba nti omubaka tatukulaba nga yeerabidde gwe ebyalo by'oyina nti ne bwe wandibadde ng'oteeka ku buli kyalo sizo ne beemaze okukola ki okuyitwako basaba ne bannyabo omulimu ogwammwe tugezezzaako nga mukikwati ekyo ekyensigo mbawadde kyakukola ki kyakulabirako tibemulowooza kubanga ddala ababaka bemba mubaagala ng'obeetaaga mu nnyumba gezezzaako nno nga bwe kisoboka era nyina ne bwe ŋŋambye ne gye nabaddeeyo era ku muluka guno ogw'e Bulando ne mbagamba neekakasa bulungi okuggyako ow'ekitiibwa ganti namusangawo emyaka 10 ng'erinnya mulikola ki naye bwe kubeera kuggyako mu mmwe temusobolaga nti omubaka mubadde temumukola ki temulaba n'olwensonga eyaako njagadde nga bakole ki nkabaggireyo amasirizizo gye mumpise tuzze ensimbi netuzikola ki olw'obulungi bw'abantu ki baffe naye ng'ate tuyina ebitukwatako eri waggulu kubaffe bakayungirizi wakati wa central government nammwe gye tusikambudde projects ez'enjawulo bannaye Masaka enguudo eziri mu Masaka tolina walala lwogenda zikola ki bwe muyinza okugamba nti ab'e Bulando kolansi aliwa bwe tukola tiwaddamu ekibuga kitambula kigaziwa kitambula kikula ate bwe kinaatuukira e Bulando mwe temugenda kubeeranga mu nnyendo
ene tekikwenda kuba mukoteko ensobi ezakolwa ebisikwagala zikole ki zijeno eno yagenda okubeera kololo waffe so ebintu bingi nnyo amakubo gakoleddwa mu kibuga wali wakati kubanga namuwebenkanya tiwaliwo omuntu yandigambye nti wano situkozeewo okukola sikubanga twatandikira luddawa twatandikira Mulando olaba omuntu ne baba onaaba otandikira mu ki otandikira mu face lolwekyo bannange tugezezaako nga bakikola ki projects nyingi nnyo amasomero ate mwaba Bulando mutukuleko ne mungalo tutabiliza amasomero 3 nga tugateekamu ssente ezaddala abayiteko ekijja bwemi mugende mulabeyo abayitereka Yuga mugende mulabeyo abayitereka Ddugala mugende mulabe era kyatuuka ku masomero city schools amapya gavumenti geyatuwadde twagamba twege kutunuulira wali mu bibuga wakiri balinawo Kayunga balinawo Kijjabwemi balinawo Kaddugala ab'e Bulando ku mibuga gyonna gye tulina mu ngendo mukumwe mwe mwali empanga city school ejja wano mu muluka ogwammwe ekyo kitegeeza ki kitegeeza nti omwana ajja kufuba esserinnya ng'amazeeko UPE agereko abagabo asobole okutambula agenda asanga ewalala nga USA ekola ki bweri omwana ajja kumujja mu kikunta ewuwo ng'asobola okutambula n'akola ki ekyo kitegeeza n'omwana ow'omuntu atali awo nti wawaggulu nnyo ajja kusobola okufuna obuki obuyigirize kubanga abantu bano bonna be mulaba baneekamba buli ekyo tiimu eno eno gyonna gye mulaba okuva ku wekitiibwa Mpuuga Dr. Bedi Wandikanze ennaku musana nga bwe mutulaba wano tetwasomera mu masomero gayitiridde kubeera buki bulungi ekyo kitegeeza ki n'owuwo asobola okuva wano n'agenda mu city school gyetwaleese okujja ewujja era n'avaamu n'akola ki n'asoma bulungi ebyobulamu tubirwanyeeko basaba ne banyaba gavumenti ya Uganda yasayina endagaano gye tuyita Peter Declaration nga bajeti y'eggwanga lino $15,000 ku buli 100 binagenda ku byabulamu naye awo titutuukangawo gavumenti tekituukirizanga yensonga bakimuwulira abantu bangi abakyala bangi abakyafa nga bazaala ebyobulamu bituusiza ddala si buki si bulungi neffe ng'ababaka bammwe twasalawo ne tukkiriza ku musaala gwaffe tubeeko ensonga gye tuteeka mu byobulamu era ambulance eyo gye mulaba ng'eriwa bagitutte nategeeza ekimanja kabonera muyinza okuba mulabe ku mmotoka ya ambulance wano eriko ebifaananyi byaffe bisatu ambulance eyo egenda kukola nga ya Masaka City erimu buli kyuma ekyetaagisa mugenda kuba muteekamu buteesi maki mafuta kubanga ambulance ezibadde zikola wano either ogijja Fiira oba ogijja Kitovu sente zibeera nnyingiko naye yaffe fe tugenda okuba nga tugyekandikira ne driver nga tumulabirira omuntu oteeka buteesi mulwadde nga n'omusawo tumutaddemu n'oteeka buteesi mafuta omulwadde ne bamukwala ki ne bamutwala ezo sente zaffe z'ababaka ba palamenti tukola ku musala gwaffe ne tukola ki ekitundu kino basaba ne bannyabo muyina okukulonda tulina ebirooto bigazi owekitiibwa mbadde awo bwe twateekateeka n'enjukira ensonga eno gye twaleetera ku kintu ky'e Bulando bannaye twalina enteekateeka ate mbakakasa ku muntu muno tugenda kugijjukiza era yensonga emweresa owekitiibwa Meya Nnaku Musana buli pulojekiti yonna gye muwaanirira okugijja mu central gavumenti erina okubeera nga ate no muloko gavumenti mufuna ebiwandiiko ebibabagika nti ewaffe kyekyetaagibwa twalina enteekateeka eyaddala ku ttaka lye tulina e Bulando eryo ettaka tiribangako lya kasasiro ettaka ly'e Bulando kye twaliteekerateekera tiryali lyaki era nkusaba owekitiibwa Nnaku Musana ng'olondeddwa nga Meya kubanga ogenda kulondebwa gwe Meya w'ekibuga akola ki addako tulina enteekateeka ya pulojekiti ey'amaanyi eyo ffe twatusazeewo ebeere sports center nga si bino nga byamasaka recreation ground n'ekisaawe kya mupiira kyokka naye ekisaawe ekyebyemizannyo byonna ebiriko ebintu ebyaki ebyenjawulo nkakasa nga tujja kuddayo tuyiye bupya kyekisobola okukolebwa ku ttaka eryo era nga tugenda kulwana tunoonye ettaka ewalala ebweru w'ekibuga Masaka Kampala
waliwo nsonga lwaki kino kyogerera okuba meya waali olwaka tujja kulwana ng'ababaka ba paalamenti tunoonye wa bwe tunoonyeza nga tukwataganye n'okulembeza obuli wansi bwe tunoonye ekibangirizi ekitaliimu baki bantu ate nga si lusozi nti amazzi wegakulukuteeri gabonyaabonya abaki abantu tukoze ebintu ebyenjawulo guno gwe buluka gwenneekakasa gwe nagabamu enkumbi basaba ne banyabo wadde mwenda temwabuna naye tetumanyi bulungi nga mukyalima mbakakasa ekisanja ekiddako buli maka muteeka okukwata ku nkumbi oba munagituuma kakande oba munagituuma nakabuye oba munagituuma juliet gwe mukola ki oba munagiyita muti mwe munamanya munakola ki kubanga abaafuna bakola ki abaafuna baafuna naye temwakola ki temwaggwayo naye nga bw'otunuulira wano olabira ddala abantu abalimi abakyali abaddala era bannaye munyiikire wadde tuli mu kibuga naye ekigambo kye bayita kulima mmere temukiyita ekyokukola ki ekyokusaaga tugende ebirungi ebinaava mu kibuga nga mubifuna naye nga wekakasa nti abaana baka balina ekyokukola ki ekyokulya n'ekirala baseba ne banyabo ffenna ababaka twasaba ku mulundi guno tugenda kutunulanya ebigambo byenjigiriza era bwe tubalaze nti muwano twatandiseeko naye ebyenjigiriza omuntu yenna aweerera omwana ayinako okubaako waatandikiddeko era nze ku nsonga eyo ngenda kunyiikira nnyo ku luno bibiina by'abakyala kubanga banneezegeje nnyina ekitundu ekigazi ogenda n'osaasaanya ku bibuli omu ne babeera nga abatalina kibakoze eki ku luno ngenda okweddalo n'ebibiina by'abakyala mu mbeera y'okwejja mu mbeera gye mulimu okugenda mu sente okola ki abakazi baba bansonga nnyo omukazi alinako waatandikira n'omwana afunamu n'omusajja akola ki bane omukazi asaba okuva kusooka ku mubiri paka kusembayo naye atama n'olwekyo basebali banyabo batambulidde wamu n'obukulembeze baffe buno nze omulimu gwange kwongera kunyiikirira bano nti nga ttiimu yaffe abakyala bano twongeremu ekyaki ekyenjawulo akabonero muki akabonero ako banne muli twebaza nze ninze birabo ninze biki muyinza okuba nga temunnakitegeera naye mu ggwanga Uganda wano ekibiina ekyasazeewo kitte ku bigere kiddeyo kizimbire ddala omusingi nga gwakuyamba munnayuganda nga tutunulidde nga sibiro by'okubuzaabuza abantu omanye obululu butwonoonye omuntu ajjanga buli kyayogera anoonya bunoonya kaki kalulu atera ayitewo twasalawo tudde emabega tuzimbe ekibiina nga bekitatisalawo tubategeera bulungi kino ekibiina kyammwe bannamasaka bwoya tujja kubeera kuno batuzaala Masaka tukulidde Masaka tubeera Masaka twasazeewo tukole ekintu ekinaategeerwa Uganda yonna kulw'obulungi bannafana Uganda bonna n'olwekyo tusaba mutuwagire Ssaabasajja Kabaka awangaale